Watutukide kusomero lya Lhubiriha Secondary erisanbibwa e Mpondwe mu disitulikiti y'e Kasese ng'abeebyokwerinda baalisazeeko dda. Lino lyakoleddwako obulumbaganyi mu kiro ekikeesezza olwaleero obwafiiriddemu abayizi abawera. Ebimu ku bizimbe ebirabise nga byakutta omuliro kyokka tukitegedde nti abatemu bano baakozesezza bbomu okutemula abayizi. Na abalala ababadde mu hostel ne bagaana okugula hostel zaabwe ne basulamu bombu ne baata. 17 of them were burnt to ashes. Obulumbaganyi buno nga bwabaddewo ssaawa 5 ez'ekiro kigambibwa nti ebimu ku bisulo by'abayizi ebyasangiddwa nga si biggale abayizi bano baasanjagiddwa. Mu kusooka bakwata omukuumi yabeera ku gate ne bamukuba essasi erisooka n'afiirawo. Kati abaana bano bavubuka abalenzi abali mu dormitory y'abalenzi abavubuka nga 2 ne bagezako okufuluma naye ogenda kufuluma aba batujju ne bakuba amasasi ne baddayo mu dormitory yaabwe ne beegala. Abiri mu babiri ne babata omubiso ne babakuba embiso abalala ne babakuba amansasi. Kyokka waliwo emirambo egyasiridde era nga bannyini gyo okugifuna bagenda kusooka kukola ndagabutonde oba DNA. Right now we are here trying to put together the dead bodies that are beyond, were burnt beyond recognition in the hostel so that they can be partitioned and numbered to enable them follow up their DNA. Omuwendo gw'abantu abattiddwa gukyasuubirwa okulinnya. If I say the number is 45 which have died, I may deceive you where they are 30. So you should give us. Abafunye injuries bali mukaga bali mu ddwaliro. Tukyali awo tunoonyereza abalala ababuuze oba baluwa oba babatuuse bayinza kubanga babatute. Abaana abafudde abaana b'essomero abawala bali 2 abalenzi 17 37 n'abasajja abalala 4 abafudde okukola 42 I think 41. Adumira ekikwekweto kya Shujaa Meja Jeno Dick Olum agamba nti mu kiseera kino baatandise dda omulimu gw'okuyigga abantu bano era nga baluubirira okununula abamu ku bayizi abaawambiddwa. Tugezezza okubagoberera era tubasanga nnyo tuli ku gundi ku footsteps zaabwe sawa nga 8 awo tugeza bakwatako ne tubakubakubamu awo ne badduka naye era tukyabaliko emabega tulowooza sawa yona ko vakati n'okutukenca ku makya tukyakuba tulina we tutuuse. Ono asabye abantu abalina amawulire agakwata ku bayeekera bano okugatuusa eri ab'ebyokwerinda okulaba omuntu yenna gw'otomanyi ngo oinsuwaringa oripotinge ku bakulu ba security agents naye nga tetukoze ekyo kitegeeza security yo ng'omuntu teba ntuufu teba nnungi. Abamu ku batuuze abali okumpi n'ekifo kino batubulidde ku masasi ge baawulidde. Nze ffe kye twakoze twebase bwebasi wansi netulinda bulinzi tuyose bwebasi wansi nga tetulina kyakkola kati katonda atuyambye tukyakola n'ebirala bingi baba tebayogera so kyekyo tuli ku bunkenke bw'amaanyi nnyo ffe ng'abatuuze. Minisita by'enjigiriza ebya waggulu Kristo Muyingo atuusa waagudde enjege eno era n'ategeeza nga gavumenti bw'egenda okuwaaba enganda za buli muyizi afudde obukadde 5 okubayambako mu by'okuziika. Tugenda nga gavumenti okulaba nti buli famire tugikwatirako esobole okuziika obulungi nga buli famire tugiwa 1,000,000 okuziika abaana abafe abatufuddeko. Tujja kugenda mu maaso n'okulabirira abaana bafe abo bakyali mu bulumi mu malwaliro era gavumenti ejja balabirira n'essomero tujja kulaba nga naye tuliyamba okudda mu mbeera enesobozesa abaana bafe okusoma. Obulumbaganyi buno bwefaananyirizaako obwo obwakolebwa ku ssomero lya Kicwamba Technical College mu mwaka gwa 1998 obwaleka nga abayizi 8 bafudde so nga basoba mu 10 baawambibwa.